aliko Terefayina ey'obwakabaka bwa Buganda musajja wa kabaka birimu ya matofu munna kalungu munna buddu nyongedde okukalira mu Terefayina ya Bene ensajja olutindo lwongera okunyonga ku byensonga olunaku luno olwokubiri mu wiiki era kaakano lunyonze ku byenkulaakulana eby'eddiini era binyonze ku bya bulungi bwansi. Ndi n'abakulu babiri wano bavubuka enjasabiggu naye nga balina obuvunaanyizibwa mu ekereziya y'Omukama. Bangambi baviiridde ddala ku kisomesa ekiyitibwa St. Andrew Kaggwa Nazziba. Bendi nabo nyina musomesa ow'ekisomesa ekyo yawe Joseph. Ate tatambudde eka atambudde n'omuvubuka enjasabiggu omulembe guno omutebi Sentogo Jonathan. Saba vubuka mu kisomesa ekyo. Kamba sabe abakulu bababuuzeeko bano ate tulabe ki kye batuleetedde okuva e Nazziba so omusomesa oli ku Terefayina y'Obwakabaka. Abantu ba Katonda mwenna abatuwuliriza ku Terefayina y'Obwakabaka BBS balamusizzaako nnyo mwenna mmenyera Mukama ffe Yesu Kristu era tuzze wano okwogera ku nsonga nnyingi zetugenda okwongera okubanjulira ne munnange ono Sentogo Jonathan ajako yanjula mu butongole. Wewa Jonathan buuza kubatwana abatuuliriza mbalamusiza nnyo abantu ba Katonda erinnya Sentogo Jonathan ngaviridde mu kisomesa ekye Nazziba ntebe road yao maironga mukago okuva e Kampala yes Nazziba kiri kumpi wano Nazziba kiri kumpi sebo lakuba omuntu bwakibulira ayinza oluza kiri wala nnyo era kwega kigambo Nazziba nze kikwali nti buziba nga mainki kiri wala nnyo musomesa ekigo kimu kisangibwa ekisomesa kyaffe ekisomesa sina kigo ekisomesa sina kigo kiwulikika nnyo Nazziba Nazziba kiri mu parish yaffe e Lweza St. Joseph's Catholic Parish e Lweza awo ku Ntebe Road kilomita nga 10 n'ekisomesa kyo kiri kilomita 6 ku kisomesa kyaffe awo kiwolerezebwa omutuukirivu Andereya Kaggwa omujulizi. Lwaki mbajulizi bonna Andereya Kaggwa? Mbajulizi bonna Andereya Kaggwa. Lwaki kisomesa kino Andereya Kaggwa? Mbajulizi bonna bakizito. Andereya Kaggwa yali muzira. Mbajulizi ba Uganda. Ate teyetiririra. Kaso kisomesa kino kyageno tumibwa erinnya ly'omutuukirivu Andereya Kaggwa. Kwegamba engeri gye yali nti yali mwana muto. Naatwalibwa mu lubiri nga mu myaka egi ebiri n'abatizibwa n'okubatizibwa n'atandika n'okusomesa baki abantu eddiini so kyekyuba kyakituuma erinnya Andereya Kaggwa myaka nne egiwerako kati tuweze emyaka 33 kuja kisomesa kyaffe ekyo kigonjibwawo nga kisajja kudde saabavubuka olabika ebyekisomesa obimanyi omuntu azze e Kampala aga nti mpulira ekisomesa kye Nazziba St. Andrew Kaggwa mulagirire bulungi mu bumpimpi omuntu avudde mu kibuga atuuse tugeze ezana ku round about bobo watutumufu abantu bamanyiwo yakavawo katono atambulako katono atuka ku roofings ogiyitako oyingira seguku Mpungu Plaza injira bibizimbe mbira aho bwenyini weyongera maso kati ku mukono guno ogwekyengu nguve Kampala ngodde Entebbe waliwo amafuta bagaita hanani so bakagachusa bali bagaita regino agaddaka ogatoto aho bwenyini bwokyamira ku mukono ogwekyemmanga ogwakono era nakapande kaffe weekali akalagiri ekisomesa bwekiri St. Andrew Kaggwa South Parish ntambuza bigera awo Iro tambuza bigere kumpi nnyo. Oba otuuse. Ekisomesa kino kitandika ddi? Ekisomesa kino kyatandika mabegako okutangaazaamu mu mwaka gwa 1989 nga Lweza Parish etutwala. Yalina ebisomesa 10. Mu bisomesa 10 mwalimu ekisomesa eky'esseguku n'ekisomesa ekyo nga kinene nnyo. Kati ku mulembe gwa Father Mulindwa, yes. Deo gracious. Na asalawo nti kasaleko
mchisomesa chine chiseguku. Irane chisalibu wa munga, chiawalibu wa munga, uruguduro Entebbe Road. Echimi yanganeba Nazziba, echinguru neba seguku. Yena seguku. Na yono Nazziba. Entebbe Road yono na atuwa ulamu. Na ba ulamu. Omuna afuka seguku, echisomesa, ni Nazziba na afuka echisomesa. Echisomesa. Iye seguku. Na ye, tibi alibi yangu. Ichangu chochiriruddawa. Ichangu chochiriruddawa. Je mvuddeko w'ekisomesa eno? Twatandikira mu garage ino mwana wa garage. Muzira kisaki yabwo garage. Omwami bamuyita Kenneth Kiwuwa nga ye chairmani era sabazi na chaliko. Chairmani w'ekyalo. W'ekyalo. Kandi tachuka ye. Feba. Yes sir. Natuwa ka garage. Ni tusomero omu. Mpola nga ne musaserdoti wajemisebera mu garage. Buterebu. Abane batulebwe. Abane batulebwe eru. Ni tulabanga mbotufu. Aba Kristo abajja ne bakiraba nti wano bo wafunze nga Kristo bafuse banje omuzira kisa abo mutima bogere muri ku Terefayina abo mutima kebeba zanka to namaze batwala abo mutima era Paul aba familia Paul Misaga ne batuwa ekifo ne batuwe ttaka Misagono we byemizanyo ye family yo kali yeyo yoyo munabyamizanyo ya yoyo kati ne batu wetaka itakiru ye ba neba wakereze ye taka itaka kuwerere ngali nkala kibanna dene ekisomesa kitudde kubunene kigwe musomesa waje ekisomesa kitudde kubunene bwa futi 15 futi 8 sitone segukwao sitono seguku Paulo Misaga. Biba wa ye take. Abo mutima. Familia ya Petro Chiza. Petro Chiza. Batuwa itaka. Tuatandikira mukayembe olu. Mutadde uwema. Akayembe. Mutu iru mufaza na ateka one meza. Ndigu biogira musayi muto. Tuatandikira mukayembe. Echisemesa kimaze miaka asatu mwesatu. Sinajiweza. Na imu zei wani. Ulikubia mbia fati. Biba muku batandike kereziye. Chitufu. Ndala vyo nave ita janga avinyo. Ya vikunyu miza. Atino ufayo bimanya. Ne mfayo kubimanya sebo. Okutu usakati. Ne wazimbiwa okereziye. Tuwazimbiwa okereziye. Na ye tuja kutangaza mu masa awekirize techatumala. Ebiseera ebyo bazimba okereziya. Mu busobozi w'abakristu abaaliwo. Kati ensi ekuze. Musomesa abantu oyo basomeseza. Abantu basomeseza ku kereziya ni wabweru. Twagenda mu bbanga tonyo lya emyaka ebiri emabega. Twakizuula ng'ekereziya ento kyakola ki? Temukyajja. Tukyamala bulungi, tetukyajjamu abakristu bangi, ne tugezaako okwongera ku ki? Kumisa necho ni kubadde kuwadda koko katono. Kuganti mubene misa nyingi. Tulabenti watufunza mwa bamba basoma misa yoko. Kata basoma misa yoko machi. Yoko bide. Yoro zungu. Soke baya Luganda. Itandika sawe. Mwate yoko bide itandika sawe. Satu. Baya Lungereza. Ito hakindu ukulaba nga stiru kereziye kola chi. Echari ntono. Kwe kusala ufune chiteso. Tugaziye chi. Ekereziya. Pesubula kutuza bataba kunu kiliza mubantu olukumi urukaga. Kereziya mpya tandiseko. Kereziya mpya, tuajitandika kukulachi, okujisimba. Foundation. Elei museno kuyimu kakati. Elimadilisa. Elatu subida anti, ngina kuzo mweza makumi ya abiri. Ndugundi kujaguzo luna kuwe chisomesa chafi. Sande eno. Ahanga wujidaba hau. Muzimbi de mweri enkade. Tuzimbi de mweri enkade. Yadisa wazino tuche asomera. Kakati otyo. Chibalese amangu ku BBS Terefayina. Chiche chiri yonga abiri. Njina vina ulidi. Njina kuzo mweza makumi abiri. Kusande eno. Chiche chiri. Kusande eno. Tugenda kuza luna kuwe chisomesa chafi. Chawa. Eche Nazziba. Gawa game twatandika mu 1989 naye nga tebana tukutulamu batukulamu 1990 muki 90 mugumu kati tuweze emyaka 30 mwemeka mwesa emyaka 30 mwesa tuweddu olunaku ekisomesa kyaffe tugenda dukuzwa ku lunaku olwo era lujja kulemberwamu kitaffe Sabasumba omubaka wa papo muumuze yagenda tukulembera mu kitambiro kya misa kusawa nya ezokumanya twebaza omukama ebirungi byatuwadde Nadala echa aba Kristo baffe abakoze echi abeyongedde okula muki mu moyo mukukiriza ate n'okwongera okumusaba omulimu ogwo gwe tutandise gwe twogeddeko tusobola okukola ki kugumaliriza twala maaso tugumalirize
Sababuka. Yes, sir. Omutambizo omukulu, ye mbaka wa papa. Yes, sir. Augustine. Kasujja. Ye mutambizo omukulu. Tusigire ekifaananyi. Olunaku lukedde bulungi. Katonda abujjeekeddiwa. Kusani. Kusani, sige ekifaananyi ky'olunaku. Ekifaananyi ky'olunaku, tutandikira ddala essaawa nnya ye misa enkulu. Kusaawa satu n'ekitundu, nga tetunnatuuka ku misa. Tugenda kubaawo n'okusimba ejjinja. Ani ali simba? Saba sumba. Augustine. Misa tennaba? Tennaba. Nyiri tezina simbibwa? Tezina simbibwa. Tusose tusimbye ejjinja. Tutambule, tukwate nyiriri. Tugende. Tugenda tambula, tegenda kubeera ku chachi kwenyini nyini. Naye era ab'omutima. Tuonjira okubebaza. Bantu wadde ekifo tugenda otegekera olunaku lwaffe. Wagenda okuba omwaliro omutukuvu. Ise. Tutamutima abo bannayi. Nga balungi bazzukulu ba Namugere Kakeete. Bo bayitirivu balungi nnyo. Era nawo mukezeya muno mwe basomera. Ise. Mwe basomera. Misanga ewedde. Tugenda kubaawo n'abagenyi. Tusuubira okuba ne Prime Minister. Saba Minister. Mama Nabanja. Ye taata. Kaakati awo mu kusonda, tusonda tutya? Katale, akama kungula, tulina bye tugenda okugula nti nguze t-shirt, nguzeyo ka opener, ka kofiira, tugenda kulya kijjulo. Sababuka enteekateeka eno eri etya? Enteekateeka eno. Kubanga ekikulu kati kuzimba kereziya. Yes. Baani be muyise bweyalokoonako ku mpewo nga bayisikako mu kamwa. Omwami ono kanyambeko. Musomesa. Boga nti gundi mbajukiza mayo abantu beera. Tuyisa abagenyi bangi. Abasubuzi beera bira bo. Abasubuzi tuyina bangi. Beera bira. Olunaku olwo. Era nga bagambye tujja kuba ne saba minisitule olunaku lwaleero. Tubaddeko mu ofiisi ye. Tongera okwongera okwayamu olunaku lwe ngeri gye lunaabeeramu. Ate tuyisa abagenyi bangi. Okuviira ddala kuba MP. Yani abatwala ekitundu ekyo. Tuyina Honorable David Serukenya. Yatwala ekitundu ekyo. Otyo. Era twamuyise ebakinde Ssaabagabo Municipality. Bane awo busiro awo kyaddondo. Awo kyaddondo. Mbadde manyi nti busiro wakiso awakiso kampa. Oyo ka wakiso. Wakiso. Governor ensonga zino azimanyi. Matia Lwangabanika governor ensonga zino azimanyi yani kusandi nali naye. Tongera okuwayamu nakwerengeje lunaabeeramu. Tuyisa abantu bangi nnyo. Gamba mwe bali abakristu baffe. N'abantu okuva mu bisomesa ebiki? Ebirala bingi. Abasuubuzi tubayise era tusuubira okuba n'abasentinali baka ate batuwagidde nno. Omukungu Fabian Kasi. Ku nsonga z'ekereziya tatuula. Asitukiramu. Kaakati, misa etandise essaawa nnya. Emisa bweggwa. Tubeerawo ne. Kaakati kiwe tubeera okulya kunywa kubaawo. Enteekateeka eri etya saabu. Kugenda kubeerawo. Ak'okunywa n'ak'okulya kagenda kubeerawo. Otyo. Tumaliriza misa immediately tugenda kusonda yambako ku mulimu ogwo muli omu mu busobozi bwe omulimu gwo munene kuba ekereziya effe twajibalirange gwera mu kaumbi kamu n'ekitundu ke kakyetaagisa okulanga ennyumba y'omukama ekola ki efaananako nga bw'ogirabaawo ate nno ya mulembe ogiraba nga bw'ogirabaawo yakalina wansi batuulawo ne waggulu ne bakola ki batule ku kizimbe ekyo kwe kuli ne ofiisi eziraba ziri saidi ene yekyaki mabega ate nawo wali parking wa parking mmoloka z'abakulu waliwa parking mmoloka z'abakulu nituyina ne parking endala ejjokola ki eriwo wabweru kereziya bwetu bwejja okufaana bwetusuubira bwegenda okufaana mu bbanga tono nnyo omukama ng'akoze eki ng'akoledde mu ffe ali ku BBS Terefayina ensonga ze Nazziba St. Andrew Kaggwa South Parish. Nazziba kiri wano seguku bannange. Wano ku luguudo lw'Entebbe. Kilomita ziri mukaaga zokka. Yes, si bwe kiri. Yes, musomesa, kikyogamba abakristu n'aba enzikiriza endala ku nsonga y'ekereziya w'omukama. Ekisooka, nja kusooka nneebaze aba bakoze eki? Abatuwagidde okutuusa omulimu gwe tugutuusizza luguli awo. Kwae twagubalirira mu phase tuzimbira mu phases tuina phase esooka yali ya bukadde 8 tugenda mu phase eyokubye tusubire gera kumala obukadde obuwera ebisatu twebaza abo bonna abakoze eki abatuwagidde mulimu ogwo okutuusa we tutuuse ate nyongera okubakoowoola mwenna mujje twongere okukola ki
okuzimba nyumba yo mukama tujimalize mu budde kubanga ebintu ebirwa wawo tete bitera kola chi twagala chi tuchikwate no buvumu na amanyi sobola kola chi ya nyongero kuba kola mwena abantu bakatonda buli yena jari tubayise okujja ku lunaku olwo wawo savuka sentogo Jonathan yemukulu waliwo namba ya simu Uliyenzo butasola kujanaga tuwa chimu change iche kumi chino kanchi tekeyo. Yes, sir. Kweviri jino kandi yeko mtuwa logumu kakugende kuzimbe kerezi yenu. Yes, sir. Waliwa akawunti. Nechi dalaba vukoba gamba chiku nsonga ze kerezi ya mubukiri za. Neyanza sebo mkisugu na vukoba na vukoba gamba. Ukubako chiemba tegeza. Kwa mulembe guwa mwe. Yes, sir. Saba saji ya simu mulembe ya guwa vukoba. Yes, sir. Kakati ya vukoba bampuliriza. Nja kuongera okuba kunga bananga bavubuka yona jemoli mugwanga lya feri ne ya Uganda ebintu sibyangu na ANC ebesingide kufe abavubuka mirembe gize miyitirivu na ejisinga kujonna sije mirunje jiryao chenje okusaba bavubuka tweyongera okwenyigira milimu gyekerezia okwagala Katonda okumuweereza nokulaba nti tuli bakozi kuba guno omulembe bulbanga tokoze mbutufu tulina ngeri gyogenda kubeerawo bwe bubaka bwange bwennyina eri abavubuka yes. Kakati okuddako eri abantu ba Katonda omuntu yenna yandyegadde okutuwagira okubako kyatuwa tulina akaunti ya ekereziya yaffe era mbadde nsaba ngisome erimu sentinel eri asatu mwemu noti musambu satu musambu bidi not jide mu ruzungu bantu bamanyira nyo ruzungu lwa account iradde yes it is 31 31 730 720 720 yes yeah account yeri mu central yes ati we be number yesimu e number yesimu ivi musomesa mbadde nsaba otusomere ku namba yesimu abantu ko namba yesimu ngaba tujira aba batubuliriza ngabwe ziri ku namba yao yes namba ri note musambu musambu mukaga biri emwemu tano mukaga mukaga ne note musambu tano mwenda biri emwemu tano mukaga mukaga mubwerufu oli bwawereza omutwalo gwe namba soma manyaki ya enambe soma manya agange genyine kuliko manya aga yawe Joseph yawe Joseph ya account ye chisomesa ileta manya St Andrew Kaggwa Nazziba Parish ne yongera kagambo development ye yokwe kulakula nyange ki chisomesa kusonga ze chisomesa kino we wa tuli ne dakika 3 saba vubuka yesebo kusonga yo lunako olomukaga yesebo yo lesane yesebo eriyo bye tugenda okugula mu ngeri y'okuwagira yesebo webiri n'okujjukira emyaka gye n'asatu mu esatu yesebo kati mu nsonga eyo bisiza butabo kofiira tishati tutegeseewo magazini yaffe yes yesente n'ontono munnayo enkumi taano zokka taano butaano bweziti taano bweziti mu katabo kano tugenda kubeeramu na ennaku ennaku tugenda kuya mne program ya HFO tugenda kubeeramu n'obubaka okuveri ekisomesa okuveri executive y'ekisomesa nabyo nebikwatagana ku ekerezi ya feno awamu ne mureza nga parish so tutegesewa katabako katuyambeko okukunganya akasente ahagenda okutuyamba ko ku phase eyo kubiri yes sebo musomesa kicho yongereza ku nsonga kubogwe musomesa okongereza ku nsonga eyo agetugesa akatabo etuna nebi ntwe bila souvenirs ezenja olu tuna obu key holders betujjo kuba nabo ku lunaku olu kofira okongere okongere t-shirts okongere kuwagira kuchi nabana bagule ku lunaku nabana bagule tongere okuba ko wola mwena okujja ekyemisana twakitesetesedda toitoja gamba nti nze ate ebyensanyusa entertainment weri waliwo ebikujjuka ebigoberedde enteekateeka eno eyo lunaku ebikujjuka ebigoberedde enteekateeka z'olunaku ekisooka kya jali misinde misinde twajimaliriza jali omwezi ogutandika ogwa September
Mukama yatuyamba abantu bangi batukwasizaako. Twasobola okunganya miliyoni eziwera 11 n'ekitundu. Saavubuka ng'osiibula mu ddakiika emu musomesa gyawumbewumbe. Njagala okwebaza abantu ba Katonda. Naye nga sinnaba kwebaza abantu ba Katonda, njagala okusooka okusiima Ssaabasajja Kabaka. Ayi Ssaabasajja Kabaka owangaale ssebo. Nga bwe tuli abakkiriza, twongera okusabira Ssaabasajja Kabaka obulamu. Nitwebaza olukiiko olufuzi oba olukulembeze lwa BBS Terefayina. Okutuwa omukisa febaani. Ku nsonga zekerezi. Ensonga zekerezi ye Terefayina tugimanyi. Emmisa tuziweereza buli lwa ssande. Era ddala. Yini Nazziba tujja kujja. Tweyanziza nnyo ssebo. Tweyanziza nnyo ssebo. So neeyongera okubasiima olw'omulimu ogwo n'okutuwa omukisa guno okuyisaawo n'okutegeeza abantu. Weewaawo. Musomesa mu ddakiika emu ng'owumbawumba. Tweyanziza nnyo tweyanziige. Twongera okwebaza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda olw'omu tuteerawo Terefayina eno ate twanguyira tetukalubiriza mu ki bintu byammwe musobola emikolo gyonna egiweereza live ku mpewo n'okutuwa omukisa guno ffe baani abe Nazziba okujja okwogerako wano kembadde neyabidde kali kamu abaana ajja ku lunaku olwo tulina kye tuyita medical camp egenda okusisa lw'ebyobulamu lugenda tuwe baba doctors hospital eseku tumujje twege tumanye obulamu bwaffe bukoze ki bwe buyimiridde Awo sijja kusukawo ensonga za St. Andrew Kaggwa Nazziba South Parish Nazziba kiri wano. Sigukwawo kumpi ddala awo kale kulaba ng'ekereziya w'omukama ayongera okuzimbibwa okusukka kw'oyo aliwo kaakano. Mwenna be kikwatako tukwatizeeko ekisomesa kino kikule era kikule era kikulaakulane ate kikula Abakristu n'Abakristaayo na mwenna abakkiriza. Mwebale nnyo omukama manya ajja basobozesa. Tweyanze nnyo tweyanzeege Katonda abakuume Ssaabasajja Kabaka abirimu ye matovu Ssaabasajja Kabaka awangaale.